Amawulire siga ssanyu ag'okuvibwako nkuba kyeyo oba eyajja okuyiya obulamu amanyikiddwa nga Kato. Kato mufu wajjo yafiridde ku kisaawe ng'agenda kufuluma eggwanga, naye bwe yatuse ku madaala okulinnya ennyonyi nga mazima takyasobola, era genfunye ku muntu amuliko Mrs. Zuzu oyo gwenfunyeko amawulire baba banja oba yeetaaga mitwalo 3,400 sofa ge n'akategerako kuva k'oyo amuliko oyo mukyala. Weebale mukyala gwe bambi weebale. Mitwalo 3,400, that is almost $3,400,000. So tugenda ku arranginga nebe kikwatako nebe kitakwatako to see how we can take back our brother. Mawulire simalungi kigambibwa nti omwana oyo yabbibwa agent mbu yamuggyako omutitimbi gw'ensimbi ng'amusuubizza okuba nga amufunira omulimu, naye ate teyamuwa mulimu, ate nga ne kasente konna konna akamuliddeko, ekyamuleetera omwana okubeera stress era n'abeera depressed okutuuka mu mbeera eyo mwabadde, era bwatyo n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Waliwo akatambi kenfunye wano nga bagamba mbuyoono. Banaye genadde mubali ndi ku mukene ndya obusobozi sikyayina. Eri gwali kufuna kirala omwana naye kati wano ndi ku mukene ndya. Ate olowooza nazzeemu ali mukene wange abafa mufe. Kitalo nnyo era kitalo ddala. Yoyo mwana bagambibwa kuba nti aba agents bamuggyako ssente ze oba agent yamuggyako ssente ze. Ndowooza ssente yali akoze ebbanga ate nga ziwererako ddala n'amusuubiza omulimu ate n'atamufunira ate n'amubulako, kwegamba omwana n'asigalawo ng'ekyokukola takyayina, n'abeera stress mpaka okutuuka okuva mu bulamu bw'ensi eno. Awo nga tuvuddewo, Dr. Kruthum akawangamudde yavuddeyo n'agamba nti obufumbo we ne mukulu Acram mbu ekyasinga okubaviirako kubanga bwalemwa oba bwagaana mbu yali social media. Mbu Acram yayagalanga nnyo social media, ate mbu ekyokulala mbu yali ayagala nnyo sikaati nga tayisa sikaati yonna, ate nga bambi mujjukira omukyalo ono yavangayo nnyo okudifendinga bbaawe nga ne bwe bamwogerako ekikyamu bwe kitya avaayo n'awakana kubanga yali bambi ng'ayagala nnyo omwami we, naye ndowooza yatuuka gy'atuuka n'alaba nga kimala nga kimusuuseeko n'akita. Awo tuvuddewo. Twafunye amawulire nga pulezidenti w'ekibiina kya NUP omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'alajjana eri abasajja bano abayitirizza okubeera nga ssaawa yonna bayefoosinga okuyingira ennyumba ye ate nga musajja wattu akyaliira ku nsiko. Ono ye avuddeyo n'akyogerako. Nyumba ye era ne baaza ne batwala buli kimu kyonna kye baali baalekawo kyonna ne bakitwala. Bakyaliwo munda n'ebweru naye bayongedde okujja okwaza ennyumba okugifuukuza n'ebirala byonna. N'ekirala era ekyabaddewo ekyo bakikola wano okubanga waliwo abaana abaliwo abaasigalawo abaliwo abakuumawo babalobeseza eno ku ebyo, naye eri wammanga wabaayo emikolo, wabaayo okusamira kubanga geeti zonna be baziriko era n'ababeera ewaka balina limiti we balina okukoma eri ne batagendayo. Eri wammanga eri wabaddeyo emikolo era egy'abasawo ab'ekinnansi, kati wano ne bakulaga kino ne bagenda mu nnyumba ne bafuukuza ne bakola batya. Era pulezidenti akitaddeyo, naye edda bwe twali mu primary nga tusamba emipiira twalinanga oluyimba nga tugamba nti kufa abalowooza ekyo kitono, kufa abalowooza ekyo kitono. Awo nno baba bakubyeyo emu nga gwolina 0, kufa abalowooza ekyo kitono ne mubakuba equalizer golo pale gwagibwanirire n'okuba eyokusatu
beyokuna abaana be bebatagoba tebadda abatagoba tebadda olwo nga twakubye 7 kwemu okitegedde kale kyekyo kyabadde wa his excellence Kyagulanyi Ssentamu twogerako ebyogeddwa tetusobola kusukka waakomye kale okwokya amasomero bagenda kwokya essomero ly'Ekawala Primary School amasomero ge bagenda okusooka okwokya kuliko Kawala Primary School waliwo staff akirimu ne kuba gateman kuliko akirimu okunoonyereza kwabwe kulaga bwe kuti essomero eryo n'abalisomesezaamu bali anti-government bannannyini essomero n'abazadde abasomesezaawo abaana bano bwe bakola assessment yaabwe ba anti-government bokka be basomesezaawo abaana Kawala Primary School government egenda Georgia mulimu omu ali ku management ku staff y'essomero ali mu kintu ekyo gwe sinategeera ne kuba sirikale kuba gate gundi ba watchdogs ba watchmen abali awo nawo waliwo omwakirimu bali babiri kuba kuumi ne ku staff kuliko buli wamu waliwo omu be bantu aba nga bakolagana ne government be bagenda okwokya Kawala Primary School nanyiriryo oba n'abasomesezaamu bali anti-government according to their research. Ako nga tiikinze amakaga president nago gawedde abantu abali e Canada nga mubeera ne mukahudu Hussein abantu abali e Canada nga mubeera ne muka RDC baita Hudu Hussein naye abadde eyongerako kubanga tuwa updates ku nsonga eyo ate ye ono omukulu penge yakyogerako ki? Yes, mbadde mpita ku Facebook oluvannyuma lw'eddakiika 15 Bobi Wine apostinze bw'ati agambye last night ekiro ekyakeesezza eggulo the military surrounding our home in Magere once again forced themselves into the house. Nti abasajja abamugemera wala aba military era bakosezza obukujjukujju ne bayingira ewuwe omulundi omulala. They are now fully occupying our entire home. They are now fully occupying our entire home. Gwali yatakoloboza kyategeeza nti kakati ewe wakuuse military barracks. It is no longer a home. It is a barracks. Kuba aba military balina kusula mu zi barracks. Military yonna weyingira ekitundu neremerawo ne bawera mu bungi. Kiza baba wambyewo. Technically bwebwe nkyagezako kugamba nti takyalina amaka ge already kati mawambi. Wali kibadde nti babadde bajja ku nnyumba ye kati amaka ge bageddiza officially. They are now fully occupied in our home. Kyagezako kugamba takyalina kati maka bagatutte era ewuwe wali military esimbyewo amakanda ekozeewo barracks. We are still unable to access the extent of the destruction caused to the house when they first broke it and vandalized it on the 23rd January. Bakyabuliddwako engeri yonna ey'okwaccessinga oba engeri yonna etema empenda n'efumittiriza biki
ebyaliwo biki bye baakola olunaku lwe basooka okumenya ewuwe ng'ennaku z'omwezi 23 January. Bakyebuuza kiki ekyagenda mu maaso olunaku lwa 23 January we bamenya mu nnyumba ye. Kitegeeza ki? Bandibanga balina bye baatwala oba nedda? Agenze maaso n'agamba, neither have we been able to take stock of what items and documents the armed men seized from the house. Nange mbadde nkyewoonya. Kwe kiba nti Bobi Wine ne kati akyewoonya we basooka okumenya mu nnyumba ye mwandibaamu ebiwandiiko bye baatwala. Ne wano akugambye naye ali mu kwewuunya biwandiiko ki? Ebiteeberezebwa byayinza osuubira bye baanyakula ne bawamba kwolwo olunaku. Biwandiiko ki? Byandiba bya banka ze, byandiba birth of certificate z'abaana bo ba family, byandiba ebiwandiiko by'ekibiina, byandiba ebiwandiiko bya company z'endala nga Firebase. Ebintu byonna byapa byandiba biwandiiko ki we bamenya ennyumba ye ne bajja ne babba? Akyebuuza. Era n'akugamba, since none of our family members has ever been allowed to access it since the attack happened. Nti n'aba family ye tebakkiriziddwa kubeera mu maka oba kusemberawo. Nkujjukiza mwalaba Mickey Wine, Banjoman, Manager John, basista ba Bobi nabo baabagaana okuyingira. And these are family members. These are family members and will always be family members. Nene family ya Bobi Wine nakati baagigaana okuyingira. Omukyala yeetaaga ebyokozesa ewaka. Ani agula emmere? Omukyala ayinza okuba yeetaaga okulaba obujjanjabi. Kwegamba Bobi kyagezaako kugamba mu post kye takyalina maka. Kwa mu statement akugambye, now they have fully occupied our house in and out. Efuuse military barracks. Era mwena de bagamba nti Bobi Wine ayina ennyumba. Kati omusajja ali mu bagamba naye n'amaka bagatutti. Kuba omuntu okusimba aba military mu nnyumba kitegeeza abakuwambi. So, video eno wogigwirako nzi wano kutegeeza mu post ya Bobi Wine yatadde ku Facebook saawa zino. Bobi Wine amakage bagawambi. Takyalinawo maka era awambiddwa. Agamaka Museveni agatutte kuba military eri mu nnyumba ye ebweru ne maaso ne mabega bagyetoolodde ennyumba kati basenze bazimbyemu ne tent maka bagaagala era bagatutte. So Bobi Wine's house has been confiscated and has been stolen by Kabwejumbira Ani Musaba. Ekyakinjagala okwogerako ekigenda maaso ekyamuwanga Kivumbi. Nga mukyasabira Muwanga Kivumbi ate nze neeyongedde okutya. Keesi ya Muwanga Kivumbi ate katezeemu Goziringo mbooze etya. Okimanyi we tukeeredde nga bamwongeddeko abantu 24 basuspect nti nno mubatujju. Kati Muwanga Kivumbi mutali yekka ng'omusibe leero bamuleetedde abantu 24 nga basuspect nabo bamutatadde ku fayiro ye nti benyigira mu bikolwa eby'obutujju ne batta abantu Butambala. Abantu 24 oba 22 nga bwensomye kooti ebaleese leero ne balayininga. Bassebo ne bannyabo temubeera bajega. Abantu 22 oba 24 bena bye kooti erayininga abo abantu bajweteke of course. Ni bwe bana ayagala Muwanga Kivumbi omusango muke muvi balina omuplantinga ka abakozi mbu bano babadde akozesa. Asironga as 24 babawe ssente ne bakkiriza nti ye ono yabadde mukama waffe and this is some terrorist group of course. Muwanga Kivumbi musajja wattu abagenda ku firing squad oba kusibwa mayisa simanyi kunywamu nkwe nsi yerukwe abagenda for life. Kuba kusiba omusango nga bakusuubiza okubeera terrorist balina okuleeta yakulumiriza. Kati baleeseyo abantu 24 nabo omutindo batujju. Kitegeeza gavumenti bane creating oba creating pinpointing Muwanga Kivumbi nti ye bosi waffe.
ate bo kasita bakkiriza nti munnange oyo yatusasula tukole ebikolo ebyobutujju ogenda kugamba otya bwekyo gavumenti bwekola esiba omuntu etalina musango nemuteekako obujulizi obutaliiyo nga bujweteke nekwata omuntu w'abantu nemuggalira obulamu bwe bwonna kati muwanga kivumbi ate endabira ddala sibba malamu maanyi bino ebizuuso bino bina gavumenti ejja ebibala abo abantu bolaba balayinza oyinza okwekanga bonna bawadde dda ssente bazanye ekyo kyokka bazanye roole eyo nabo batujju era muwanga kivumbi abadde boosi waabwe njawo nno otandisa otegeera keesi eno ezibuwadde naye kambuuze sinafuya sizoleya Uganda tulina balooya basatu bokka ab'amaanyi nti oyo watabeera musango tegugguka kakyanga Uganda eyeeta bannabyabufuzi oba kakyanga Uganda babangula abantu ne basomesa abaana ne batikkirwa manyi mu nsi mulimu balooya bangi mu Uganda tulimu balooya basatu nti Mpooga Seggona Lukwago kale bali ku musango gwa muganda waffe naye kakati tetuganye obwalooya gw'omulimu bagenda sasulwa naye kati kambuuze Lukwago ali grateful towards muwanga kivumbi olwokuna ekyalinga bali mwezi yamujjako ekifo kye ndikati asanyuse nnyo agenze muwolereza Seggona afunye interest ewolereza muwanga kivumbi ate muwanga kivumbi esaba minisita wa kibiina ekyamu Makadi waliwo ebintu byendaba kati waliwo ono gwe bayita simanyaani ono looyo omulala simanyi yaani oyo gaayo abadde avuma Bobi Wine yagamba nti Bobi Wine bwajja kuba pulezidenti yagenda kuwangwa kumanyi kudduka mu ggwanga olw'ensonga businga aba asigalamu Bobi Wine ajja kumusiba oba kumutta kati eno jjawa interest ewolereza saba minisita wa Bobi Wine gwe yawa ekifo olwoyo bamuyitanira oyo gaayo oyo namulabe naye yagenze okukyaliyako muwanga kivumbi mukomera gaayo oyo bamuyita kagamba there is more to this case ekiri fane kifaananyi kyewuunya mu Uganda tulina balooya bokka basatu abo ku ssaawa eno nga bonna tekuliiko looya ayagala NUP ngeri nga NUP ebalaza akabina bawolereza saba minisita waabwe ye musango ky'omukulu ennyo oba omunene gwe bali baggusiza abakulu abo politics munene bannaye kamba buli politics munene buli kintu gavumenti eba yakibaza edda tusabe yasi byangu nga bw'ayogedde ate nyongereko kindeke ki naye nga nkugamba kimu nti oli ku Legit TV 256 tuweerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde butereeva amawulire nja kubanga nga kutuusa koona wali wonna wasinzidde sigala naffe tova